mwe bana mwe banaye mukuru munange mumulabi azaru kuso mwana we mukuru munanga ali kulyeri ku video yewe la nkolokoto agambye omwana oyo amzaru kusona kuzo mwezi nga mwenda guno mwezi 2 mwena agambye tayagala kuwabula kulache nsonga azirese ku internet mbwedda bakozesanga mabaluwa katengeje watali mabaluwa ye kakozese internet aterekeko obujulizi obwo nti muwalawe amuzaru kuse tachamwetaga ne kubiwandiko byabadde bepo yateeka erinnya lyebyendagano bamujeko bomwana we yamulaba mukamwa naye tayogedde mwana we yamunyiza wiki agamye nebwali banga afudde omwana oyo tajjanga kumuziika omwana oyo naye mama we bwali banga n'omwana wali banga kubona alisooka munne okufa tewabanga aziika munne bannange era n'agamba n'omusajja yagala omwana oyo bumanya nti oyo mwana takyali wuwe naye n'agamba ye akozemu ekyenjawulo ekirala okusinga kuba maama balala omwana we tamukolomedde amulese agende atayaye bulungi n'ensi abeereyo naye tamukolomedde abeere bulungi naye takyamwagalanga mwana we era abadde n'abaana bana kati asigazza abaana basatu oba omwana we yamukola ki oba yamukoze ki nze naabwe obusungu buviira ddala ku ggumba ate ng'ali serious bitya ho byebyo omuzadde akuzaalukuka nga yakuzaala bulungi omwana yamuzaalira mu Jinja hospital yamuzaala mu musajja mugisu akuzaala bulungi n'amala n'akuzaalukira ku internet byebyo siina kuwabula kwenyinza muwabula kubanga omuntu waviirayo n'akola video bwekyo kiba kitegeeza bamuwabudde wabudde dda naye n'agaana kasita wa mwana we ye yamuluma munanga ate tunagamba kinange kampushinge video omwana ategeere nti mama ye yamuzaalukuka ayinza okuba kutakalabye akamaama we.